Babe. Oh, honey. How are you? I'm fine. How are you? I'm okay. Ennaku zino sikutegeera tuli musanyufu kiki waliwo obuzibu kiki njagala genda laba bazadde bo please njagala kulaba ku mami wo asinkane ambulireko ng'omukyala nga mukamaana ne Sezaala bagambye ne besimanyi I need them. Okay, it's okay. Kati kankubuuza kati kyogamba ekyo kye kikumalako emirembe ndakutwalayo. Yes. Oh, what I love you. I love you too. Thank you. I have your surprise. Really? Yeah. Close your eyes, then I show you something. I can't tell you seriously. Please. First, close your eyes. Okay. Can I open? No, not yet. What are you doing? Wait a minute, honey. Surprise. Oh my God! It's so beautiful! I love you. I love you too. Omanyi kati akadde katuuse okubagangira ku mulimu badde nsaba. Okay, that's my husband. What? Come we go. No, wait, honey. Nina chinamaliza kono. Are you sure? Yes, I'm coming. Right now? Yeah, right now. Let me prepare. Honey. Yes. I love you. I love you too. Joan, omusajja w'omwagala. Omusajja wange mwagala. Omusajja oba omwagala. Nina okubeerako wenkutwala. Omusajja tumukoleko, tumuteeke mu ccupa, asobole okubeera ng'akola ki? Ng'akutegeera, ng'akufaako. Naye maama, omusajja wange mwagala. Mu kujjayo okunjagala, saasooka kumuloga. Yayita ku bantu bangi bonna mu kkubo, n'alonda nze. Lwaki nandibadde muloga? Naye Joan, oyina okumanya nti amaaso g'omukulu awaddugala we walaba. Naye olaba maama, nalumizibwa omulundi ogwasooka era nnumizibwe n'ogwokubiri. Watya maama wotugendeeyo ku musawo ne bakusaba nze oba taata oba sisita bange. Twala eri. Gwe kyolowooza nti buli musawo yenna agenda kubeera ng'asaba bantu. Teriyo musawo asobola kukola n'abeera ng'akukolerako bulungi naye nga takusabye bantu. Ebyo bbe tubireke. Nze sijja bikola. Gwe muli kyogamba kugamba nti nkwagala tokitegeera butegeezi oba lwaki buwondaba ate okyuka bukyusi kubanga sikutegeera. Naye kasi bw'oba olaba nga ndi siteeke ntunuulira nze nanzemu bw'otunuuliramu olaba nga ndi siteeke zo nditeekuyo lwaki tomanyawo okoma. Shakira nkwagala kikituufu. Find your level. Yes, honey. See that? Work. Hey. Wow. God is smart. Thank you. You know what? I'm here. I'm very, very tired. So, Okay, let me bring you juice. Water, milk, what? Oh, just sort of kati. Just kulaba kimala kisingira amazzi kisingira amata kisingira water. Stop being funny. Seriously, kisingira juice. Okay, wait. Yes. I'm all here for you. You come in and then forget. Stop pulling.
No, curry, water. Water? Yes. Not juice? Water. Okay. Water. Right? Mm-hmm. Yes, ma'am. Come on, you know the number. Okay. Manyi kyoyagala oyagala nkumezi. Manyi kyobadde oyagala. Please, honey. Take it. Thank you. honey. No way. Please. Okay. Yes, honey? Yes. Honey, Yes. you know Aliatia? Honey, truly fine. You've been just missing you. Naye, omusajja oli asobedde okuleramu ssente tagala kuzinziriza. Kati nze mbadde nsazeewo ne ngamba nti oba ndabe lawyer then bakwatagane ne lawyer ebisigadde nze kubanga anzitidde business. Seriously, I'm not happy. Let's do. See, okay, honey. I'm going to be fine. Kubanga always, yesterday yangambye nti yatadde sente ku bank. I checked the bank nga teri sente. Yeah. So omusajja yatandika ddi obeera omuyayi kuba okolaganye naye emyaka kimbanga it's like I don't know. Naye it's okay, honey. Ngende ndabeko kulya nkola njala. Really? Okay. Amazito. Please, honey. No. Can you open your door? Okay. All right. I know you're tired, but you can't get tired of me. Let's go. I need stop. Ejjo wogenderedde kyokola kyokoze ekiriwa ekyokoba kasimoli wabadde osaaga wabadde serious Nze nabadde nsaaga. nze nga wandabikidde nga ali serious Wetolabanga nabadde nsaaga. abulaabo nkubidde oluyi ani oyo Kodi. karibu asimu Maybe gyali. anti aliiwo alina we yalaze Nze nti anga mbadde mwetaagamu. waliwo abamukubidde awo mangu n'agenda Shakira gye baliko. Kale n'obugyebaliko. Shakira. Ekintu jjo kye wakoze wabadde osaaga wabadde serious. Nabadde nsaaga. Sure. Kubuli ekintu kimu. Ekikolwa kye wakoze oluyite lwannumye. Ne just ekikolwa kye wakoze kyekyannumye. Olaba n'aba abaddewo. Sigamba nti naswadde. Atulaba
bwe kaba kasaayi kankwata mpozi nga nfudde bufi okankuula mu kati gwe wayingiranga kasaale mu mubiri gwange mpozi ng'omaze ku kasikambulayo n'engweri n'enva otherwise nina kwongerayo kabuuke Shakira nkwagala ebituufu kale ne bw'oli nkola ki ne bw'oli nkola ki mwana gwe sigenda kukengeza laavu gino olaba Kasimu ensonga eyo neetaaga okugirowoozaako ennyo tovuwe kisiyinza kugamba nti results za leero za nkya oba za wiiki ejja oba za mwezi gujja ng'era omukyala era okitegeera as long as ndafuna results nze sifuddeeyo kale kasanze kati kanyende nedi waba akomyewo ate samuŋambireko nti mbadde mwetaaga Kasimu amangu ako ogenze kanyende Shakira bye. Bye. Sophie, tunadamu. Hale. Omusajja kuluyira wamu ku bijjo n'abeera ng'akyalina obuvumu obutuula waayogere naawe. Sophie otandise ebintu byo. Naye ggwe oyo omusajja akwagala. Naawe ebyo biveeko. Wamaye nze tonkuba olwo luyina enkomawo akwagala ebyaddala bantu. Wa si bye tubadde namu. Kiki? Ewali. Nkulaba. Tewali gwe ky'omanya tewali kyamaanyi. Toddemu okugenda ne boyfriend wange. Abeera abuuzaako. Kumakya mu ttuntu lwaggula munyumya ku ssimu biki ebyo bye mwogera. Doli nsagala kunkyama. Kati bakuba essimu leero gikwate n'essimu yange. Doli kino kikome leero. Bw'otandika otya okugenda ne boyfriend wange kumakya lwaggula mu ttuntu. Doli yekyo ki? Nga musibika akanyage wakawa. Dadi ono ye buzibu. Okuva ne namwanjirira boyfriend wange bukase aboogera ku simu aboogera. Dadi yankubiranga mubuuza. Sibika! Boyfriend mugamba biki? Mu boyfriend. Naye ono yabireeta byonna. Dadi obuzibu bwono Doli. Mwana abaneiba bano. Abatulya ne muwulira kayugana kabeera bano ke kali eri. Mwe, kyage kibuga kibonoonye kati kyendabye. Nedda ddala. Mwegendereze. Kati yesonyiwa boyfriend wange. Singa nziramu okuwulira olwo oluyogano wano eno. Mwe mweddeko. Mufunye bulungi. Buli mwedde ku byabadde akola. Honey, come on. What is it? Chichi, what did you, baby? Fine. Always over in the over Chichi. Come over, Chogama is a sukumana. Honey. Nkwagala nnyo. Kimanyi kimbadde nsaba?
Labayo. Taddamu kulowooza ku ebyo. Ebyo byagambe tukitwale nti ekiseera kigenda kutuuka. Just ekiseera kye kitannaba kutuuka. Come on. Kati laba mmere nakubuulira. Manyi kyensaba? Kangende nkole. Ningwegayiridde tosiiba enjala. Right? Dye emmere. Okay? What? Are you okay? You said you're fine, but you don't talk. What's happened? You're fine. Honey, I'll see you on my list.